Amen. Nsanze okubeera namwe. Obulamu bugamba. Obulamu bweyagala. Kasubire namwe muli bulungi. Osirise. Kisinziira wajja owuliriza. Bw'oba owuliriza ku mainstream. Yeah, man. True love, tubale twanga kava kutekana na kuweza mwezi jiriao. Ato tuingiza mu Zakayo, Matayo, chusa. Wakachali mungi oye na art tugenda mwolesa tuino kwa abantu baino kuba mu vibe e vibe tugenda jizu kusa so yeah Zakayo ne Matayo but it's actually a song really relating ku bachali bange babiri ba kwano bange babiri omu Zakayo mulala Matayo bafuna mu butakanya waliwo ebyabakyankalanya kati mubakyankalanya n'ensonga nezintu kako ensonga n'enziwulira n'enziwa obudde era mpisamu obubaka kayimba kanyuma kali entertaining ate kasomesa kayigiriza bingi yaman kagenda kuba kafuluma esaawa yonna kibalwanira mukazi bakyalibanga abo balwanira mukazi omukazi yabatabula Zakayo ababize anonoza akebere simu y'omukazi ebintu byali bingi anonoza ebitamukwatako kati omukyala naye n'atuuka bambi ng'agumiikiriza ate Matayo ye talina ssente naye omukwana alina ate agulaga n'obudde amuwa ono waatali kati naye njagala okubuuli ate nga bombi bali baki ba mikwano era bava mu nnyumba ki emu kati n'enjagala mbabuulire ne ngamba ngamba gamba bakyuse muko stability kiria ne you know ne Matayo akwate muko then ze buli omu so kayimba ka kali edutaining ofuna mu ekyo okuyiga it's everyday life everyday situation and it is an amazing piece of art yeah man I hope you guys love it omuntu wa gamba twaingide mu lutalo lwa King Saha ne Alan abamukyamu agali manya ebyo byabwe bidala abo baleke byabwe ki ndwaingide mu lutalo lwa Matayo ebyo byabwe bidala nze nina bachali bange bidunu mengo gamba everyday life situation bachali bange babiri omu Zakayo omulala Matayo so tubikwata ku bintu manyi yes bino bidala bino bikwata ku bachali bange bana babiri abafunamu obutakanya olw'omukazi ebigambo ne biba bingi nyaawo bingi byayitingana naye nga Matayo kugamba kikuyigiriza ng'omusajja alina amukyalawo okumunyweza n'okumuyisa obulungi kubanga Matayo ajja mmutwala kubanga olina byolina okumaliriza byotamaliriza bulungi ate nga bw'ovaawo obudde buba bungi nga Matayo wali yamulabirira amuleetera kacyayi amuyisa bulungi so no nze olwange luli edutaining ndi kumulamu omulala nnyo just bano bakyali bange babiri sibiri birala naye onyonyodde Zakayo ng'omusajja omunene ng'ate n'oli tumanyi ye munene Matayo omuntu agambye ddaladala nti obadde ku musajja waffe Bebe omuntu akirizibwa okulowooza kyayagala kubanga era ojava wano osange Musa wali osange Musa awalala osange Musa awalala Musa asigala si omu yadde erinnya asigala nga Musa so nze ndi mukubuulirira nga message bwe yagamba mukyala we yazze n'andoopera nti omuyisa bubi bambi okuva lwe yafuna ku ki kulupia naye ate kati kino ate kyo kirala kyawukanako ku ekyo ono Zakayo ababize ate yomba omukazi tamuwa bulungi budde akeera agenda ku mirimu gimuwuuba omukyala amugamba ate doleyo omwana ate tunalya doleyo amwana kati kwe gabiba biri awo kati obudde bwamalanga ali biza ali kubirala ate alingiriza essimu n'anoonyereza kugana ebimalako emirembe abakazi olumu beetaagamu space kati so n'olw'ensonga eyo obudde bwamala mu biri ebirala Matayo yaabaawo emirimu agikola ajja amuweereza bulungi amulabirira amufaako omukwano ne gutandika okukula ne Matayo olw'okuba Zakayo tamuwa bulungi ki
mwambawe tamwa bulungi budde so ne bafuna mwa obutakanya olutalo ne rubalukawo batandika okugenda maaso nga balina ebizibu so bakyali banga abo kano akayimba naka bakubidde abanyumirwa at Zakayo ne Matayo. If you can relate to the song mumbera embere ne tutukako mu bulamu bwaffe obwa bulijjo buli kaseera ne tusanga gananga bakyali ne bakyali abaali ab'omukwana abakwatagana ennyo batabuse ne baawukana olw'omukazi okitegeera kitutuukako nnyo ng'ate mwalituuse walanga baboyi ababiri nga mukwatagana naye ne mulemagana olw'abakazi. So this is an edutaining story. Ebabuulira ebuulira ekintu ekyo tiwemba ng'omukazi abatabudde nga bituuse walanga bwe mulaba bitandise okutuuka tukole tutya you know.